oli bw'atuula awo n'agamba nti kiwungula omumwa ng'endwadde erya oba eriisa ng'alina gw'akiiniza nanti laba kiwungula omumwa ng'endwadde erya kiwungula omumwa ng'endwadde erya endwadde eri eswaza kuba omulwadde aba takola naye ng'ate alya banago abasawo bagamba nti bw'oba omulwadde oba olina okulya naye ate mulimu omulwadde abeeta essala noga bannange nina eyo gwe nawulira yali ali ku kitanda ng'alwalidde ennaku 4 naye nga obulwadde bumuluma kati ne bamubuuza munnaye ng'olabye n'obulwadde bulwadde naye kati ngenda nterera kuba kati kiro y'akawunga njirya nenjimalawo naye ng'akyali ku kitanda netuga nti kati olwo bw'anaawona anaalya kiro mmeka naye nga omuganda aga nti kiwungula omumwa ng'endwadde erya endwadde eri eswaza kwate munnange banno bwe bakujjanjaba ate bw'olya miwumba otemeena kwegamba obabuzaako enkola olwo nno baba bakugeyedde muli waliwo olugero lugamba nti balintuma nno linnya balituuma balintuma olwange tafuna abantu abamu beeganya bwe kirijja ewange ndigenda kwate munnange naye nga balintuma olwange tafuna omuntu bw'owerekera ku munno oba oli awo oyinza okubaako naawe k'ofunayo gye muba mugenze naye bw'olindiza oba naawe nditikka ebyange oyinza obutafuna ate nga bwe mugenze ne munno nga nakyavaga nti balintuma olwange tafuna. Okuyita kulaba nga ow'amalibu asanze bafumba bikongo ow'amalibu bw'asanga nga bafumba ebikongo jjukira bikongo kikaluba ow'amalibu aba tasobola kirya naye ayinza okukungiriza olwo n'akungiza bannange okuyita kulaba mu bagundi ate wakyaliyo emmere bali bafumba wa tebafumba bafumba bikongo bannange kuyita kulaba omwana kyava luganda waza kubanga ono asanze kyatasobola kulya kwe kugenda ng'akungiriza naye ate ow'amannyo ge ayinza obutakirabamu kantu nibo bafumba bikongo tunaalya eyo naye wabagundi bali basula ne basiiba naye nga bba mmere gye bafumbye basobola okugirya naye muganda kyabaga nti kuyita kulaba ng'ow'amalibu asanze bafumba bikongo. Olunata entamu olwo nno luba lwatika lutandikira mu ntobo katugeze luyinza okuba oluyombo naye ne lutandikira ku bakulu bennyini mu maka yombo ne lusitukawo nga lw'amaanyi nga lutandikidde ku taata ne maama amaka ne lugasasika amaka ne gasasika muganda kyavaga nti olunata entamu lutandikira mu ntobo wakati ate entamu bwebotoka wakati mu ntobo olwo muba munaalya eyo eba tesaanye ewa obusaanyi. Naalila Mpotofu ng'alina gy'aliira eyo nno eba nnyama kitegeeza kuba nekyowaanyisaamu noga nti eyo engege yange egirebeeraawo nja kugikalirira nja kulya mpotofu naye ng'embisi weeri wali ng'olinawo embisi gy'olya kiva mu kwetegekera olinoga guboonoona ennyama gye twaliririddewo ale kati aweza tujja kugikalira kituufu yeetegekera alinawo kyalinawo. Naalila Mpotofu ng'alina kyaliira yeeterekera kituyigiriza okukola ennyo n'okola ky'oyagala kwegamba obulamu butambula ng'olinawo k'olinawo. Bwokiina Omukaba weeraliikirira kyanaakuzza ngandaga nti Bwokiina Omukaba weeraliikirira kyanaakuzza. Ebiseera ebimu abantu abamu bamanyi okutankuula abatamiivu n'abantu abawemuzi mulimu abantu abatalina nsonyi twali tusoma lesoni wiiki eyo ewedde nga Pawulo atugamba mu Befeso okumokolanga agagamba agavundu agatuva mu kamwa oli n'akubawo eggambo
nga kwegamba byamo yabimanyiira abikozesa mu kamwa ke. Naye bw'okiiniza omukaba weeraliikirira kyanaakuzza. Omutamiivu n'omugamba kuwajjukira Gambobbi wamwenga alisanga ku mwoyo. Wamwenga alisanga ku mwoyo nolowooza nti alyogeza ttamiiro kumbe akimanyi kyayogera. Kaakati bw'okiina omukaba weeraliikirira kyanaakuzza. Waliwo abakyala bannabyejeeguula nga tati oba waliwo abantu n'abaawo ekigambo kyamukola mukyala olina akabina n'atandikira awo okuwemula. Kaakati olugero luno lutuyigiriza obukwelindanga abantu ng'abo. Ayinza okwogera ekigambo ekikuswaza n'akikuba okuba ye takyaswala aswaza buswaza, ye takirinaamu nsonyi, naye gwe n'obeera awo n'oyagala osaagesaage naye ebikuviiramu ate gw'oswala. Tugenderere nnyo abantu ng'abo ab'empisa bwe zityo. Ayinza okukuswaza awali abakulu oba abaana bo, tubagendererenga. Bw'okiiniza omukaba weeraliikirira kyanaakuzza. Waliwo olugero olulala olugamba nti Atabalamule nti bawe emiggo bafe. Atabalamule nti bawe emiggo bafe. Waliwo ebiseera ebisinga abantu bano bagiwadde. Olinga anyumirwa nnyo abantu abasowaganye. Katasobola kubazaawo nti agundi gwe musobya gwe wasookerezza munno gwe wamusookerezza. Singa tewamusookerezza teyalirwanye. Singa tewamusookerezza teyali kuzzeemu bw'atyo. Gwe wamusookerezza n'olamula abantu. Naddala nga obadde weeyisa mu ngeri y'ekintu ekikulu ng'oweesa ekitiibwa. Naye abamu muwaga buwazi sala wano wabuuke kanaakaguwa abuuke kanaakaguwa anaakabuuka nga ye w'amaanyi. Ne musaakiriza olutalo olwatabaawo okulamuligana kw'abantu bano ababa basowaganye. Omuganda agamba nti Atabalamule nti bawe emiggo bafe. Kati gwe bw'oteekawo ogundi olina akasala ne balwanagana ne omu natta munne, gwe ng'obaddewo ng'ate obadde olina ekisoboka ky'oyinza okukolera abantu abo. Kitegeeza nti tetuwa nnyo agiwadde muliro okukuwaanawaana abantu basowaganye oba okubatabulatabula okwongera okusajjula olutalo mu bbo. Era ne lwerekerwa olugero olugamba nti Ssebaana Banemye nga gwe tobalamudde. Abazadde abamu abaana bammwe mumanyi okubakangavvulira mu bantu ne babaswaza. Nja kukuba tamuntu omukulu tomugira bwoti, naye ng'ate omwana azzenga abikola nga newammwe waka abikola naye nga tofaayo. Omwana n'atuuka mu bantu n'akuswazaswaza neweefuula ate amukangavvulira mu bantu. Nja kukuba omwana n'akuddamu. Nalabako ku mwana eyagamba kitaawe n'amugamba taata nja kukuba nga bali mu bantu. Sembeera wano taata nze nja kukuba, naye nga mwana yagamba taata nti ajja mukuba. Kati awo ne mwekangabiririzanga mu bantu. Ssebaana Banemye ng'agatego walemu okubalamula. Abaana mubabuulirire tebutya omwana gwe wamuzaala. Mbolokwa.com omwana amanye nnyo essimu, omwana ky'omubuuza ku intaneti buli kimu akimanyi. Omwana abaana ne babeera ku TikTok. Simanyi lwaki omuzadde omwana wo atandika okwemolera ku TikTok okwo. Bwe badda mu nnyimba bwe beegira tebayambadde obukunya. Ssebaana Banemye nga gwolemeddwa okubalamula. Abaana abo bava buto. Kati bw'otandika omukubira mu takisi nga ajja asikaasikanya abasaabaze, bw'ayogera kino bw'ayogera kiri, bw'akuswazaswaza, kitegeeza ewaka gwe tomulamula. Abazadde mukalire mu baana mubayigirize empisa. Nakugamba omuzadde nti empisa z'okulizaamu omwana oyo ze zigenda okumubeera. Ne bw'onoomuweerera omulimu gujja kumulema. Aleme kubaako kye yeekolera, kuba tajja kuwa kitiibwa bakama be, tajja kuwa kitiibwa muntu yenna. Buli omu ajja kumuddamu nga bw'alabye. Ne diguri ze wamusomesa zife kubanga walema okumulamula nga muto. Kale engero zaffe bwe zityo tujja kuzongerako mpola mpola tumanye amakulu gaazo nga bwe tuyiga. Naye nkubiriza abantu abasobola okuwandiika muwandiike engero zino
tumanye muwandika oba olinayo olugero luleeta abakulu balutunulemu zigatibwe ku bitabo byaffe naffe ab'omulembe guno tubeeko kye twekolera gwate munnange ate twefudde ngaffe abayivu buli kimu tukirina kuwandiika tusobola eyakedde ku makya nga yafulumiza dde ekitabo kijjudde kuba obulamu bwanguwa naye simanyi kituliko kale Ssaabasajja Kabaka wangaala.